Malongo. Jebovude ko munkuba efudemba yaleka abantu b'ekitundu kino bafumbya miyaji olw'okono n'ebintu byabwe bisinga nga kyaviirako n'ebyobuyonjo okudobonkana. Abatuuze betusanze nga bali mu kutya kuliko abakadde n'abakyala era batutegeeza nti abasima omusenyu bye bavaako kalunsambuliro ono kubanga basinga mu kitundu kino mu mwaka gw'ekinaana nga tewali buzibu bwonna. Era ffe tugenze okukula nga wano wakalu nga tewaliwo tuzinaaka n'akamu twatambulanga ne tugenda eyo ne tutyaba enku nga yonna wakalu. Naye abasajja bano olwajja abasima omusenyu amazzi ne gatandika okutulumba. Emikutu gino gy'abaana basima emisenyu batutemera emyala egikka wansi. Bano bagamba nti mu nkuba etandise okutonnya basuubira okuddamu okubundabunda nga balemereddwa n'okubaako kye beekolera olw'okutya enkuba efudemba. Naye tusaba batukolere emikutu. Tetusuubira era enkuba okuddamu okutonnya era amazzi ne gakomawo. Bannaye batuyambe mu kibu kuba tetujja kubeera nga tusaba obuyambi buli budde batula obuyambi. Naye ng'obudde bwonna gayinza okudda enkuba ng'etandise okukolaki okutonnya era gagenda kudda kubanga eri kigali. N'ebyobuyonjo byakwonooneka kuba amazzi bwe gayingira abatuuze babeera tebasobola na kugenda mu kaabuyonjo ate nga nazo tezibamala. Wali ku biseera by'amazzi wali abantu badde tebasobola kugendayo. N'olw'ensonga y'amazzi gaakaze kati buli omu atambula nga bw'ayagala n'agenda ku ttooyi. N'abaana bagenda naye kitubadde kitasoboka tubadde tutegula bategule. Naye tusaba ate batwongereyo ttooyi endala emu tetumala. Abakulembeze okuva mu town council eno bakulembeddwa mu Charles Tamale, Mukibi Kamadi ne Minisita w'amazzi Aisha Sekindi bwe baali bagabira abantu bano obuwunga gye buvuddeko babategeeza nti ebizibu ebimu bye basanga tebijja kuggwaawo okujjako nga beefuddeko. Kubanga kye tulina okukola abantu baffe tetulina kubawa kya nnyanja, tulina kubayigiriza kuvuba. Nange nja kufuna nina emikwano, Katonda yampa emikwano, nja kwogera n'emikwano at least nnoonya amafuta naye ministry ya works oba eya works nja gituukira bampe ka mukono mukono akakasobola okukola ki. At least nze nja kwesonda amafuta ne tukole ki, tukole omwalo guno mawe omwala gusobole okubeera nga guyiwa gye twagala gugende. Poosiano Mukibi ne Katopo, BBS Terefayina, Ageesigika.